okwagala tebako kaka bwekiri kitofu Ibula nali mwagadde naye kisinziira kisinziira kuki kwe kisinziira gwe balabalamu myaka ena nga temuli naye nga toli naye myaka ena nga toli naye ate nga waali sigama nti webale nti obali mitala w'amayanja myaka ena walina okubaawo ensonga kati ensonga ezo oba ensonga eyo kyenjagala tumanye olwaleero bweba ti ngesobola okugonjoolwa tujigonjole kuba Ibra akwagala ayagala obere mukyala we ensonga tujigonjole otandika okubeera naye bweba tegonjolwa tulabe kiki ekiddako tusobola okutambula nayo oba tesoboka kyetwagala ensonga eriwo eya mwami Ibra ndowooza tetujja kwetoolola nnyo kwogera bingi naye nga gw'omwagala ku mutima wali etaza okubeera naye ng'ojjekeza ensonga okubeera naye saagala tuyagala kubeera naye saagala beera naye lwaki nina ensonga zange ngazi oyina ensonga zo ezikugana okubeera naye okubeera naye omukyala agamba naye alina ensonga ze ezimugana okubeera ne mwami Ibra awo wenyini ku nsonga ezo nga tanaba kutusuunirako wadde n'emu ngenda kubasaba tuwumulemuko katono tukomawo mu kitundu kyaffe ekyokubiri okyali ku puroguramu namwatulira Ibra nagambye beera ku tv ononsonyiwa naye Ibra kwali nagambye beera ku tv ogambye ekyo tugende mpola anti twagala naye amanye obukyamu bwe buli naye andaba yeyakugambye ondeeta si yeyangambye naye nze namusalidde magezi nga mukwano gwe ngala akinnuma mukwano gwe nkubeera mwaka ku mwaka nga tafumbirwa kati ne mugamba omukyala ono nze ngenda mukwata nga mukyala munne tusalire wamu amagezi kyogamba mundi kumpewo toli kumpewo bino bisigala wakati waffe naawe okitegedde mukwano toli kumpewo wabula namugambye agenda kutegeera ye waali agenda kubanga akoze eki nga ategedde ensonga kitegedde mukwano gwange katumulemuko katono ba sweetheart mikwano gyange abalungi tukomyewo mu kitundu kyaffe ekyokubiri okyali ku program namwatulira leero tuli mu nsonga za mwami Ibra Matovu ne mukyala we Sharifa nga mwami Ibra Matovu alina okwemulugunya agamba nti omukyala babadde badeetinga emyaka ena naye bw'ayogera ku nsonga z'okutandika obulamu bonna batandika okubeera bonna awamu awaka omukyala yeesika omukyala tayagala batandike okubeera bonna nsonga ki kati awo Ibra olw'okuba nti ayagala nnyo omukyala w'ono nebibanga bimusobedde nanneebuzako nagamba Stella omukyala mumpitireko oyogereko naye mmanye bwe mba ninawe namusobya mwetondere bw'aba alina ensonga ze nazo nzimanye bw'aba takyanjagala nakyo nkimanye butereevu n'enkola ogwange nga bulijjo nempita omukyala agenda kuba nga tubuulira lwaki mwami Ibra ono tannayagala kubeera nti abeera naye takyamwagala kiki mukwano gwange Sharifa tubadde tukyatambula ffenna tukomyewo olwo njagala otubuulireko ku nsonga zaffe obadde ozitandiseeko waliwe wetuwumuliddemu kakatono obadde ozitandiseeko njagala awo wenyini tumanye omanyi munaga omuntu oluusi mba n'ekizibu nga sikimanyi nti nkirina okitegedde andi okumpi oba takiŋŋamye nti naye byonna mubiri kino kikola bubi nze oluusi simanya nze nga manyi kyendiko oba kyenkola kyekituufu okitegedde ate ensi mwe tutambulira buli omu aba yeetaaga okuwabulwa okitegedde buli omu teyeemalirira so kati mbadde njagala otubuliremu ku nsonga ezo oba kukikuganya okubeera nti okolaki nti ogende wa mwami Ibra nsonga kyezo kubuulireko ekintu kimu mbuulira nze wendi nga waayagadde omanye ensonga zange kuba ezaabaagalana ziba zaababiri naye gwe woogambidde nti oli mukwano gwe enyabo okiwulira ogambye oli mukwano gwe ziyingiramu zitya nga nze mbadde sikumanyi obadde tomanyi kyemmanyi naawe olinayo mikwano gyo nga mwami Ibra tajuma naye kale ebyo byonna byandibadde awo kitufu alaga nti anjagala era agamba nti anjagala
naye nga wansansanyiza takikomye ku ggwe kati n'abalala bakola ki? Simanyi kuba nambuza ensonga zino waliwo abazimanyi kuba ngambye tewali nga sose kuzigambako nze. Kati wansigambidde ggwe. Naye nkubuulireko munnange ekintu kimu. Mbuulirako. Ky'obadde otamanyi? Bingi nnyo ndowooza bye simanyi kuba saidi yo yonna siina kye mmanyi n'ekimu. Kati kino nkyogera lwakuba nkoze ki? Kunsansaanya. Okusaasaanya, kusaasaanyiza. Kunjogerera. Okiwulira? Mpulira mukyala. Kuba wekituukidde ku ggwe kirabika tekikomye ku ggwe. Kikyagenda walala era waliwo n'abalala bakola ki? Abakimanyi. Naye mwami Ibula yakugambye atya? Yangambye emyaka ena, ensonga y'enkulu emulumye omutwe. Emyaka ena toyagala kubeera naye, kiki? Olinayo omusajja omulala gw'ofumbe. Omanyi oluusi abakazi mufumba mali asatu. Oyinza okubeera kuba ye Ibula yangambye akulaba ku wiikendi ate si buli wiikendi. Kati gwo gyasula, gy'osula tamanyiyo. Naye ate gwe kwegamba waliwo obutategeeraganawo. Era wabaawo ensonga. Nze twagala okumanya. Wabaawo ensonga. Ensonga eriwo mukazi munnange kanji kugambe nti nze ndi naawe. Kituufu. Tuli bwaba wababiri. Ate ondabikidde okuba. Oli muntu mulamu. Neyanziza. Toyina buzibu. Ndi muntu mulamu nnyo sina ndozi. Neka mpulireko ensonga. Mpuliriza. Owulira? Mpulira maama. Awoza lwaki sibeera naye. Njagala okimanye olwaleero. Omusajja omwavu. Obufuna osobola okufuna appetite ye? Omusajja omuki? Omwavu. Omwavu. Nga talina kyakuwa yadde nga mwavu. Nga talina wadde kyakuwa. Yadde akatono. Nga mwavu wabuba. Tukyali ku nsonga y'obwavu. Ibrahim Baluwa yangambye talina kyatakolera. Talina kyatankolera. Bwe yangambye sibeerayo naye ye bwe yangambye. Mbu talina kyata buli ky'omusaba akikolera akikuwa. Kati ate lwaki ogamba nti mwavu talina kyakuwa? Wakiriza bibyo singa nze. Kati nkitwale nti ggwe. Okiriza ye. Sokoleke. Nze okwogera kino.